TMO Online Television does not provide medical advice. The information, including but not limited to, video, screen recordings, text, graphics, images and other material contained on this channel are for informational purposes only. No material on this television is intended to be a substitute for professional medical advice, diagnosis, or treatment. Always seek the advice of your physician, or other qualified healthcare provider with any questions you may have regarding a medical condition or treatment. And before undertaking a new healthcare regimen, never disregard professional medical advice or delay seeking it because of something you have viewed on TMO Online Television. Nkola ku bintu bingi naye nti waliwo akantu k'omuntu ng'oyina omusango. Naye njagala nnyo omuntu nga gwe mutuufu bakulanga bwereere. Mpulira. Jangu gyendi ng'oba oli mu kkooti bakuwozesa oba oli musibe ng'oli asobola okuntuukako najja n'akutuukako. Jangu tukyogereko ekintu ekyo nja kikuyambamu. Nkola ku misango. Mbalamusizaako mwena gye musinzira okulaba TMO Online Television. Mbebaziza akadde ke mutuwa ne muwagira ffe mwebale tufuula TV online namba emu. Tusiima nnyo mwababadde mu muggalo ng'olukyuzibwa okulaba TMO olw'obutaagala kusulwa ate ne twagaliza nnyo Katonda buli kyokwataka akiwa omukisa ogw'enjawulo. Tutindiza eggendo mpaka ew'omukyalo ow'omukisa era tubadde tujja Katonda naye n'atuweereza omukisa ogw'enkuba lwe tujjidde olukubakuba lutandise okutonnya mu nkuliko eyo mu kuggalibwa. Ndi Kisaasi Kulambiro Kasaana zooni. Kati gwosobola okweyongererako erinnya mu Kisaasi Kulambiro Kasaana zooni omanyi yaani? Nze manyiyo Maama Mukisa gw'olengera eri. Yenze Kankaka Peter owa TMO Online Television okubatuusaako ekitundu kyaffe kino ekirala. Nyabo oli otya nga nsanyusa okulaba weebale kubeera yeeno. Bitambula bitya era oli otya? Gyendi mwami Kankaka. Tuli bulungi weewaawo tubadde mu muggalo. Naye ekyokuba nti tuli balamu tukyebaliza Mukama akyatukuumye. Mukama atukuumidde mu muggalo ne tuvaayo bulijjo tusiba nkoko na mbuzi mu biyumba nga situmanyi kizi kye ziyitamu. Obaddeyo otya eno? Embeera ekutambuza etya ey'omuggalo? Embeera eno ey'omuggalo tetutambuza bulungi olw'ensonga nti buli kimu bwe batuggalira tuba tuli mu kkomera buli kimu kyekwata. Tewabaawo kitambula. Ekibadde kitambula kiba kitambula mpola mpola. Olw'omuggalo nti abantu baba tebalina ntambula, abantu beeraliikirira mu bitali bimu. Naye nga tubiyiseemu bwe tutyo weewaawo era twebaza Pulezidenti waffe okuba nti akyatugguliddewo ebimu. Mpozi n'okumusaba n'ebirala abiggulewo ate naffe tusobole tube nga tugenda nga tugoberera amateeka agatuweebwa kubanga obulamu tubwagala. Twambale masiki, tunaabe mu ngalo, tulabe nga twekuuma ate basobole otuggulira ebisigadde n'abaana baffe basobole okudda ku masomero. Mazima njagadde mazima nkunoonye weebale kumpa mukisa guno kujja wano kubanga gw'omu ku bakyala abagundiivu mu kuwonya endwadde. Kale no COVID we yajja ne tugamba nti abahabu baabulirawa. COVID yatutta tetuyina ngeri ki gye oba bamanyiira biringa bakyasitadinga mbeera. Naye nkwebaza mirimo weebale kukola erinnya litambudde. Kansooke nkufunemu katono ebintu bino eby'obujjanjabi wabitandika ddi? Abalala balondawo bwa poliisi, abalala balondawo kuvuga mmotoka za mpaka. Ndowooza kantegere wabitandika ddi na ki ekyabikwagaza enjabo? Mpozi mwami Kankaka mpozi nja kusooka okwebaza okunoonyaako. Amiina. Kirungi nnyo era nsanyusa okulaba. Mpozi ekyokuba nti emirimu gino nagitandika ddi. Abalala basalawo kugenda mu poliisi oba kukola birala. Weewaawo ffe ng'abasawo abatuufu abatambulira ku
ku busawo buviiridde ddala ku bujjajja nti tosobola kwesalirawo nti nandisazeewo kaŋŋende mu poliisi kaŋŋende mu kino weewaawo nti n'emirimu emirala tugirina tugikola naye nti kiba kikkakatako okutuukiriza obujjanjabi obwo obwakulambikibwako oba omukisa ogwo katonda gwe yakuwa. Obujjanjabi buno bujjira mu musaayi tebutomera butomezi nti omwana yakoze kamu obujjanjabi bwabwe obujjanjabi bulambike bulina kwe buva. Mwami Kankaka nze yakitwala nga njogedde ku sayidi eyange nti obwaffe bujjira mu musaayi nti oba wazaalibwa nga ddala ojja kubeera musawo so tojja kgenda busoma okuba ku busomesebwa gundi era kyekyo kye neewuunya nti oluusi balina amateeka agajja ne gatuteekebwako toteekwa okusoma oteekwa okutambulira ku tteeka lino ne lino situganye tujja ditambulirako naye nga ku lwange ndaba nti lijja tiba tirituukiridde ng'ate ndaba nze alina okusomesa gwe mumpadde ansomesa kubanga ebwange buba buzaale nga ndabuzaalibwamu buli musaayi. Oli okubangula oba nekyomanyi kinene okusinga ate akubangula mu byatamanyi kubanga ekizaale simanyi ngeri kyate gyekigira mpozi nga gwakingambye gwe yakizaalibwamu awo nkutegedde bulungi. Kati nga nze yakizaalibwamu tojja kuŋŋamba nti ŋŋende mu ssomero ku yunivasite nja kgendayo okusanyusa naye ng'ate sijja kukola ekyo kyonsomesezza nga nkuuma obusawo bwange obutuufu bwe nazaalibwamu nti kubanga bw'onaabanga ontutta onsomese noŋŋamba nti ngeze mukisa nzijanjaba amaaso kati bwe naabanga nzijanjaba amaaso nga nyina emitendera gye mpisaamu eddagala lyange okubanga linaawonya omulwadde ng'era okuviira ddala ku bujjajjange bwe baakolanga era abandekera obusawo ekitegeeza nti nja kuba mmenya amateeka era sijja kujjanjaba kuwonya nti bwe ndiba nti eddagala nkeera nnyo ssaawa 12 ngeza nga liyina ku ssaawa 12 okubanga livudde ku ttale gye nnyino ddijja bw'ate oŋŋambye nti ojja ddijjayo ssaawa 6 ekitegeeza nja kuba mmenya amateeka eddagala lino emitendera gyalyo gye liviiramu ku bujjajja emabega nga bwe bajjanjabanga nja kubanga menye nja kuba sijja kutuukiriza bujjanjabi. Kati kitegeeza nti mba nnyina okugondera ekyo ky'oyagala osobole okutambulira wamu naawe naye ng'ate mu kujjanjaba si gyenja okutambuliramu. Nja kiwuliriza naye mu bujjanjabi obubeezaawo eddagala lyo nga liwonya tekijja kutambulira ku ebyo tekijja kutambulira ku kiri gwe kyondagiridde okuggyako nga nsazeewo obutawonya nti zasazeewo okudda ku sayidi eyaffe eri abazungu nga mmwe bwe musinga okwetaaga awo nja kuba sijja kuwonya naye bwe naasigala mu bujjanjabi bwaffe obwedda bwe bajjajjaffe bwe bajjanjabirangamu nja kuba nsobola okutuukiriza omulimu ogwo era n'abantu bansanyukiremu ng'era bwe bansanyukiddemu emyaka gyonna. Kankubuuze ebintu bino bimazemu bbanga ki? Obujjanjabi buno mu bufunze mbumazeemu emyaka nga 28 kuba natandika okujjanjaba nga ndi muto naye okutandika okufuna amabaluwa gano ge batuteekerawo n'ensonga okufuna emisolo gyabwe biki ndowooza giri myaka nga 2 kati natandikira okufuna amabaluwa ago agajja mu mitendera ng'olese kati eza National Drug Authority ze tuliko kati okuprosesinga okuba nti nazo tuzifune tujjuze ebitabo naye nga myaka nga 28 nga ntandise okujjanjaba era nga nzijanjabira ddala. We watandikira wategeera ku kinti eddagala liwonya otegeera otya kubanga buli kimu kiba netandikwa olunaku lwe watandika wawonya ki era wategeera otya nti eddagala lyange lijja kuwonya? Nti eddagala lyange lijja kuwonya saatandika nti kantandikire gugundi nga sirabangako ffe waffe obusawo buzze nga butambulira muffe mu buzaale waffe ate ne ku bukojja kati nze jjajjange yajjanjabanga amaaso n'endwadde endala ez'enjawulo kati mu kuzijjanjaba
bwe yatuuka okuba nti agenda kuwummula nankwasa omukisa ogwo okuba nti nsigala mu bigere bye nga nze nzijanjaba ssebo era natandikira awo okuba tewakera ku makya n'ogamba nti nogedde gundi omululuuza awonya omusujja wabula wali olabyeko nali ndabyeko bantu abawona jjajjange yajjanjabanga kubanga mu bujjanjabi bwe yajjanjabanga nga yali ajjanjabira Rwanda naye nga ajjanjaba Rwanda nga ajjanjaba Tanzania ajjanjaba Burundi bw'atyo amawanga agamuliraanyeko abamutegedde asobodde omunoonya kale yabajjanjabanga kati bw'atuuka okunkwasa era nange natambulira wali kuba najjanjabako naye era nesigala nga bwe yawummula nasigala nga ngenda mu maaso n'obujjanjabi kati ekitegeeza nti kyenkola nkimanyi ssebo emyaka egyo 28 tofunyeeyo omuntu afudde eddagala lyo wamuwadde overdose wamugambye ojja kukola n'afa bufi terina gwe likosezza kuba emyaka egyo kola erinnya kiyinza okuba tekibadde kyamumbuulira tolinayo gwe wali osserwa ddagala lyo kati olwo mwami kanka kamba musi si bamuwonya ne malwaliro eri ge tusinga okwagala omuntu bamuteeka ku byuma n'omusanga alinga roboti naye nga era n'amala n'afa kyova olaba nti nga nze owa habo bajja kunsonyiwa nti sitera nnyo okukkiririza mu bya kizungu ebiseera ebisinga nti tugenze ne tuwulira amalwaliro g'ekizungu buli lunaku bafulumya abafudde naye ffe mu be tuzze tujjanjaba ndooza ku bitundu 80 ku 100 kizibu nnyo yavuddeyo n'agamba nti nze nafudde nga nfudde eddagala lya habo omusawo gundi yeyanzise so bamala kulemwa eri mu b'ekizungu ne bajja nga batuddukirako ng'ate babaliddeko ssente empitirivu naye era bw'atuuka ewange avaawo nga nga musanyufu olw'ensonga nti eddagala lyaffe lwakulidibya naye nga abantu kulidibya naye nga lyakolanga ne likolera ddala bajjajjaffe baakolanga nga tebalina byuma kati mukola nga tebalina byuma era n'endwadde zino tezaalingawo nnyingi ekyo abantu kyebasinga okweraliikirira bagamba ddala mu abatalina byuma opima otya mu kibatu ky'omuno n'owulira nti eyo ddoozi eyo onazaazimbye okugulu amaaso tegalaba manyi ffe tulwa nnyo ku kompyuta amaaso ne gatalagga tugayita kutalagga opima otya mu ngalo zo muno n'opima nti kati kanka kaamaaso gajja kulaba bulungi ekitweraliikiriza nti ewammwe tiwaliyo bipimo naye abantu bamala ne bawona kyewuunyisa ekintu kino mukikola mutya tekikola olw'ensonga nti nze nja kuzzangayo nnyo ku bujjajja bonna bajjajjaffe tebajjanjabanga nga balina ebyuma watuukanga butuusa awo n'omunnyonnyola ekizibu kyo n'akirabako n'agenda ku ttale oba asimye mulandiro oba anoze bikoola n'ajja n'akuwa nga tiwali na mulala ategedde yadde neiba nti ozze olwadde kansa ozze oyina sukaali oba ozze ofunye eriiso obulumi obwa buli ngeri yonna ng'akkirira ettale ng'ajjayo eddagala liri ng'alireeta ng'alikuwa enkya n'odda n'eggomesi n'ekiro ya sukaali n'ojja okwebaza mazima naye tibaabanga na byuma byonna ebikebera omuntu kati ffe twasigala ku mulamu ogwo nti olw'ensonga nti obwaffe obusawo obwange obusawo sijja kwogerera nnyo bannange nti si busome wabula buzaale ne tusigala nga tubutambulirako nti weewaawo kye twakyusaamu nti tetukyajja nti omulwadde azze ku ssaawa eyo leka ogende ettale oggyeyo eddagala temukyasamba nsiko omulwadde lw'omulabyawo osobola ogisamba n'oleeta eddagala n'osobola okuliba nti olikuuma ng'olipaakinze bulungi n'asobola oddisanga nga liramu n'omujjanjaba n'atereera ennaku zino n'obudde tewali bwakulinda nnyo bakasitoma twagala genda ako twakola ki mwakatereeza ako twakakyusaamuko naye nga tetusobola kukyusaamu byonna nga mu ab'ekizungu bwe bandibadde bakyagala njagala kubuuza ekibuuzo kino kanyala mbeere specific maama Mukisa ow'Ekisaasi Kulambiro Mukasaana
walungi bwe wantu butulabyewo kansabe nti abantu bawonerawo njagala ekibuga tulabyewo bulungi njagala kubuuza kituufu owonya amaaso agalwadde kituufu mwami kanka kandowooza oyinza okunoonyera kati mu biseera bino ojjako ndowooza gye bunajja kuba n'abankitendese ku baana bange n'abazzukulu nti notazuulayo musawo awonya amaaso okuggyako nze maama Mukisa kuba nze nakulaba ku TV nenkwata n'akalango abaana bakayimba eka omukyalo oyo naye kati keneetuukidde omanyi nze mbuuza ebibuuzo njala kubuuza kituufu ntandikidde ku maaso ebiranja bikubuuza kituufu kiŋŋambye owonya amaaso era onnyinyonnyola amaaso obulwadde bw'amaaso ne bwogawonya oyinza obutampa ddoozi kuba nnyinza oggikoppa nange nengawonya naye nekati kubuuza obuulire ku ndwadde ezo ez'amaaso enjabo amaaso galuma abantu mu buli ngeri galuma abantu mu ngeri ez'enjawulo weewaawo nti nze ŋŋenda n'enjawukana n'ab'ekizungu nti abantu bwe baŋŋamba nti bagezangako okundeetera amabaluwa gaabwe tugatafute naye nze sisobola kutambulira ku bbaluwa eri gye bamuwadde nti tugeze nti olina glaucoma kati nze ŋŋenda okwesanga gwe bagambye glaucoma ye pressure y'amaaso ng'ate nze ŋŋenda okusanga bwannyinyonnyodde n'ekyange kyendabye ku maaso ge nga kirala nnyo ku kyange kyendowooza oba kyenfunyi kyendaba okusinziira bwe nze nzijanjaba amaaso emyaka gyonna oli asobola okukebera mu bukugu bwe obw'ekizungu n'ebyuma n'alaba kirala mu bukugu bwo obw'obujjajja obuzibu kutambuliramu n'okikyusa ne kiba kirala n'okiraba nga kirala oli teyakirabye era kiba kirala kati nze bw'ogenda n'ogamba nti glaucoma lwakuba abamu ate tugenze tubisomesa ne twesanga ng'ate abamu ab'ekizungu ate nga bye batandise okugamba abantu nti omuntu bamugamba nti olina pressure y'amaaso ogenda okwesanga nga waliwo kawuka akayingira munda mu misiwa akawuka ako ne kazaala ne kazibikira emisiwa giri kati bwe kazibikira emisiwa giri giba tigikyasobola kuweereza muntu kusika bulungi kulaba bwe kakomawo ku mmunye katandika okubanga kalyamu amazzi gali ag'obutonde emabega ne gayiika kati bwe gayiika omuntu atandika obutalaba n'atandika okugenda ng'alaba olufu kati y'ensonga nze nzijja ku kiri ekyabwe kye baba babagambye era nenzijanjaba omulwadde wange n'akisanyukiramu n'awona oba bwe nsanga nti ate bamaze okugayiwanga bo oba obuwuka buli bumazeemu amazzi era munnyonnyola omulwadde oyo okusinziira ku kyensanze ku maaso ge ku buzibu bw'ayina weewaawo nti amaaso galina obuwuka obw'enjawulo obugalya oyinza okusanga oli gamusiiwa busiiyi n'abeera nga agakunya ne gazimba ne gamyuka bulijjo manyi nfuufu nedda ssebo gakusiiwa mu gye gakoma eno n'otakulawo omwana ayinza n'okuleetawo ebbwa nedda buba bulwadde akawuka akakaba kayingiddemu kekamuleeta okuba nti gamusiiwa oba n'abeera nga agatakula oba okumyuka waliwo gafa amamyufu otunula gonna liringa eryengedde eriiso liringa ennyaanya kati waliwo eriiso erireetebwa ekyo waliwo omanyi kati waliwo abamu agenda n'akugamba nti nze njagala eriiso nga litukula nnyo nga lyerutuku naye nga waliwo obutonde nti ffenna Katonda teyatutonda kyekimu eriiso liyinza okuba nga si lyeru kuba nti litukula ttuku naye nga yalitonda bw'atyo nga kyekikula kyalyo naye nga si lirwadde liramu kati gwe andaba mpuliriza ayagala okwerusa obwerusa amaaso nga toyina kikuluma nandikusabye okiveeko kubanga ojja kuba onoonya kuleetera maama Mukisa ssente kubanga buli banaakuwa eddagala erigatukuza gafuuke meeru ekitegeeza nti gagenda kwozaako luli olususu lw'obutonde gabe nga okosebwa kubanga bakuwadde eddagala erijjako olususu luli Katonda lwe yatonderako kati amaaso mugaleke mu butonde bwago okuggyako gwayina ekizibu nti gakusiiwa gafuuse kkala lwa bulwadde. Maama Mukisa kankubuuza ekibuuzo ekyo gayinza okuba mamyufu oba
ntegeera nti enkula y'amaaso gange butonde bwago nti bwe butonde bwago kuba gayinza okuba amamyufu nga waliwo ekyagalese nga sinnakimanya naye waliwo oli okugamba nti gaali meeru bwe nali omuto nalaba mu bifaananyi naye oba kati gamyuka ki otegeera otya nti bwe butonde bwago nti bwe butonde bwagwo olusi nti omuntu yenna bw'afuna obulwadde tosobola kumala mwezi nga ku liiso kuno kuliko akawuka akayingirako n'otakiwulira era obutonde bwago oba obulaba era n'amaaso agafunye ekizibu era oba okakola ki ogalaba osobola okwewulira nti liiso linnumye nti linnumye mu mbeera etali ntuufu baawulira nga takyekakasizza bulungi ayinza okujja omukisa habo nze nengalaba nanyinyonnyola nengalaba era nja kukugamba nti amaaso go si malwadde oba malwadde buli ngeri yonna bwe naagalabako nja kunnyonnyola ekituufu era tuleme situjja kutuuka wano nkuguza eddagala ng'amaaso si malwadde mazima naye era ng'ekintu kyonna ekiriko obulwadde era naawe ng'omuntu nannyini kyoba okiwulira nafunyeeko obuzibu nfuna okusiiyibwamu oba bwentunula bwenti sikyalaba bulungi oba bwentunula bwembeera ku musana nentunula ekitangaala ekyo kinkosa bwentunula ku TV ekitangaala ekyo kinkosa ebyo byonna bwemba mbadde ndabira wano essimu kati nyina gyongerayo oba nyina gisembeza nnyo sikyasoma bipande kati olina okumanya nti amaaso gatandise okufuna obuzibu oba nasomanga bayibuli kati sikyasobola gisoma ate ebigambo bino birina kugejja okusobola okukola ki okubiraba kati ago gaba gamaze okufuna obuzibu mu buli ngeri yonna tosobola kufuna buzibu ku maaso n'otakimanya kiringa akantu bwe kanajja ne kakkolobula wamu era owulira nti waliwo ekinkolobodde mpulira nga munda siri kimu nga bwe mbadde mpulira nkyali ne maama Mukisa wa Mukisa Habo abaagala okumulaba nga byayogedde owulira ddala nga bwe buyambi bw'obadde weetaaga obw'obulwadde ojja kujja ekisaasi mu kkulambiro nze gwe gusoose okugendayo naye saabuze abantu bamumanyi maama Mukisa okutuukako eno omuntu atambula atya geza ava mu kibuga Kampala bw'aba avudde eri mu kibuga Kampala okutuukako eno akola atya mpozi okuntuukako eno bwasitaatu abeera mu paaka abuuza z'ekisaasi kati bw'alinnyeeza ekisaasi aviiramu ekisaasi mu tawuni bw'avaamu awo agamba owa bodaboda nti agenda ku Mukisa Habo ne bw'oba oviiriddemu ku Northern bypass era ogamba owa boda nti ngenda ku Mukisa Habo Kasaana bakutuusa bulungi nnyo ne bakuleeta njagala obadde okyangamba mpozi kyennandikubiriza abandaba nti nga tonnagenda kulongoosa amaaso oba kulinda n'olaba nti amaaso ge emmunye ziyiise gezaako okulaba ntoddukira ku Mukisa Habo tulabe amaaso go mpozi n'abo aba endagiriro ngibawadde naye nga bw'obanga olemereddwawo osobola okunkubira ku ssimu yange eri 0772 45 52 24 endala eri 0701 45 52 24 maama Mukisa nsangibwa Kisaasi Kulambiro mu Kasaana zone toyinaayo bulanki ddala Sina branch ndala yonna sinateekawo branch ndala yonna era sitambuza ddagala era abayetaaga okumanya ebisingawo ku maama Mukisa nsaba okube ku namba z'essimu ezo zenkuwadde nkunnyonnyole ekiba kisingawo kyoba totegedde mazima esebo ekintu kino ekyamaaso omuntu bano bandwadde maaso biki abasinga badduka ku kiriniki kiriniki emuliraanye n'asooka afuna kano akebanyiga ne bateeka mu liisa ako enkya n'asanga terikoze eki terikyuseemu era ne bamugamba ate kati mirempeke kola ki abantu abo bayambibwa batya abantu abo nandibadde mbakubiriza sikugaana ng'eriiso lyakafuna obuzibu genda ofune obwo obujjanjabi obuteekeko bwe tolinaayo kenyinza kuba nako kakwekuumisa mu nnyumba kyekituufu nti nze mbagamba sirina first aid
mukozese ennimi zammwe abazungu kituufu first aid sirina ddagala eryo lisookebwako era ntero kinyonyola nnyo abalwadde bange saagala kuwa ddagala likulimbalimba mpulira nti twala okozeseeko kano nkulyeko emitwalo gye5 oba emitwalo gye3 ng'ekituufu tekajja kukolera kubanga akawuka akalumba amaaso oba obulumba amaaso ekituufu bwa bulabe bw'olaba ng'okataddeko buno bwe babawa mu ddwaliro ly'ekizungu ng'okakozesezza okumala ennaku 2-3 nga tolaba njawulo kituufu sidduka buddusi ojje ku mukisa habo osobole okutangira akawuka ako bukyali nga tekannakosa liiso genda wala ati waliwo akadagala edda ke twateekamu nga tuli bato baali bakayita tetracycline nga kacupa katini olina engeri gy'okanyiga kavaamu ekizigo n'okiteeka ku liiso n'ogenda neweebaka nga ketukozesa naye okinyonyodde bulungi nti teriiyo byagamba nti ate kano okatereka madaala awo eriiso birikuluma yiwaayiwamukko olindirira ekirala so this first aid abantu bagifune antiru ng'awulira yeetaagisa obujjanjabi nkutegedde bulungi obukugu buno obw'emyaka 28 bukuwadde endwadde ki z'owulira nti ku mukisa habo eyo testanding nga mukisa gonna kusigala obukugu bw'ofunye obw'emyaka 28 specifically bujjanjaba ndwadde kusingira ddala ziriwa nja kugamba nti endwadde zenzijanjaba nnyingi naye sisobola kujjanjaba ndwadde zonna nga bwe baazimpa nti nzimaleyo sijja kusobola kujjanjaba bantu kubawonya kubanga endwadde zemmanyi okujjanjaba zemmanyi eddagala lyazo nnyingi ate n'ekirala nti singa nnemererwa ng'ozze ndaba nnyina ekinsusseeko mu bwongo bwange mu butuufu nti nsobola okuteeka amaviivi gange wansi ne neegayirira Mukama era enkeera ogenda okujja bwe mba nkuwadde olunaku lumu oba 2 mba nalagiddwa mu bubaka oba mu kirooto nti yongeramu akaddo gundi ojjanjaba omulwadde oyo oba omulwadde oyo mutaagende togenda mukola ki tajja kuwonera wano togenda mujjanjaba ekyo kisobola abalala omulwadde bwajja amufiirako atisti yeebuuza ku munne omulala era kiggwere wano kaakati mwami kankaka njagala nnyo okujjanjaba omuntu n'aweereza munne bw'ebiseera ebisinga era bensinga okujjanjaba nti gundi yandagiridde nti gwe wamuwonya endwadde gundi ekyo kinkolera nnyo okusinga ki okusinga lonaamulemezaawo obulwadde ne bumusukkako ng'ate yali muwonyeza ayina waali era mwami kankaka njagala nkuwa ekigezo kino nti oyinza okujja n'enkusaba 15,000 oba 1,000 nti ŋŋenda kukuwonya endwaddeyo ne sigikuwonya oba nojja nga endwaddeyo ŋŋenda giwonya ngeza bugeza ne nkugamba nti mpa obukadde 5 oba mpa obukadde 10 bw'onaagenda okugamba omulwadde ojja musindika nti genda ewa Mukisa aseera naye awonya naye wano ojja kumpa 15,000 ojja mugamba nti oli wanaakubuuza nti naye Mukisa namuwulirako looza tanyambye ojja mugamba nti ho olaba omukazi oyo yanziba ssente zange n'atamponya yadde kati biina enjawulo saafunamu njawulo kati ebintu ebyo biina enjawulo bibiri gwamugambye nti aseera ajja kulwana afune ssente ziri azireete gyendi weewaawo osigambye nti nseera naye awona ekizibu kiri ekibadde kimutawaanyiza emyaka gyonna naye ate ono gozzeemu nti tajja kulowooza kujja wadde okulagirira omuntu omulala yenna ebintu ebyo kyebibeeredde n'enjawulo yensonga nti lwaki nnwana nnyo nti nkole ku ekyo kyensobola okukola ne bwe mba nga nzikiriza nti nja kukujjanjaba nga sigenda kufuna ddagala lyo lunaku lwaleero era nkugamba mpaamu ennaku 3 oba mpaamu wiiki mmale okusobola okugenda okunoonya eddagala lyo nje ndikuwe nkutegedde bulungi so sikuwa byensanze katugende wali ku ndwadde z'okusinza okukwatako emyaka 28 z'osinza okwewulira nti eno neeno zeziriwa kati mu bufunze ntera nnyo okwesiba nnyo ku ndwadde ez'amaanyi
kati waliwo endwadde mu mba ekizungu gye muyita hydrocephalus abaganda bagiyita entaana y'omutwe mulwe waffe nnyinza obutagigamba oyinza obutakitegeera naye endwadde eyo ekwata omwana n'azimba omutwe omutwe ogwo gubaamu amazzi oba azaalibwa ng'oluwompo luno terugasse paka wano nga wagonda abalala osobola omuzaala ng'omutwe guno gwonna gubootaboota kati buli bwe gusika empewo omutwe guno gukola ki guzaala amazzi ne guzimba endwadde eyo etawaanyiza abaana era ebalemazza naye babakweka eyo babateekamu obupiira nosanga ennyingo ziremadde omwana abeera bamulabirira wansi paka lwanaafa naye nga akadagala akawonya endwadde eyo katono nnyo bwe kati neewonera ddala bulungi nnyo nti era njagala nnyo gwa ndaba ali eyo abaana abali ku bitanda abali awaka bemukwese naye njagala nnyo ng'omwana ekinene nnyo nyanguyiza nange nkwanguyize tondeetera mwana asusse mwaka gumu kubanga omwana asusse omwaka ogumu ajja kubanga omutwe ogwo gumaze okuzimbira ddala nnyo kati nga guyiseewo oluusi muwe eddagala erimuwewulira naye sijja kusobola mujjanjaba bulungi kutereera bulungi nnyo ng'ono gondeetedde nga wa ekizibu ekyo kikyali mu mwaka oba tikinnatuuka kya mwezi omuntu bw'ozaala omwana n'olaba nti oluwompo lwe luno luna lugwamu oba omutwe gwe gubootaboota guyingiza empewo guzimba dduka mangu nnyo omundeetere ye kibeera ki ekiguleetera okubootaboota anti okubootaboota nti amagumba gano agakwata omutwe gaba tegakola ki tegazimba bulungi tegazimba kati omutwe guno kiringa bw'onaakwata ku ggi eritatuuse liba biise nga tirituuse kati gusika empewo ne gubanga guzaala amazzi muli munda naye bwe tumuwa eddagala lino nga waakamuleeta omutwe guno nkiwa nti wiiki emu omwana aba ayina enjawulo ng'omutwe gutandise okugatta gugumye nga tigukyasobola kusika mpewo kati obwangu bwo bw'okozesa nange kyebunyanguyiza okukola ki okuba nti kinyamba obutagenda wala nnyo okumenyekana mulwadde ono ate naawe nekikwanguyiza obutamenyekana mulwaddewo nabutakusaba ssente nnyingi nnyo kankubuuze maama Mukisa omwana ono bwe baba bakamuzaala mu ddwaliro nga wannaku naye osobola okukimuyamba kuba waliyo bebi ono bakamuzaala beere tanaba kuyiga abo balikwata naye omutwe gugenda ekizibu ekyo kisobokera ddala bulungi nnyo era kyensinga okubakubiriza nti bw'olaba omwana nga tebamuteekako kintu kirala kyonna wabula mudduse buddusa omuleete ku Mukisa Herbal ate kasita omuleeta mu bwangu nnyo omwana oyo omutwe tegugenda kwawukana na gwa muntu mulala yenna kubanga muwa akadagala kano bwensanga nti ate kyetaagisa n'okumuteeka mu kyogero ekyange ne muteeka mu kyogero ekyange genda okulaba omwezi gumu oba wiikisi 2-3 ng'omwana we talina buzibu bwonna olina n'ekyogero kigenda omulemaza okumala emyaka olina n'ekyogero eky'abaana nga ne bw'aba si wa mutwe ogwo bwe gutyo ne bw'aba si wa mutwe nsobola omuwa ekyogero naye n'ow'omutwe ogwo ate ekyogero kye kyanjawulo kuba kiba kinyiga omutwe guno okubanga gudda mu mbeera zaagwo bulungi eddagala eryo si lya bbeeyi nnyo omwana kuba ekyo kizibu kiri lweya temulitunda buwanana nnyo kulemesa muntu kulitya nga adduka emulaga atajje wano ku Mukisa Herbal nja kukakasa nti siseera nnyo okusinziira eri ssente ze babajjako ng'ate tebawonye n'ezange ze mbajjako ate nga bawonye awo nkutegedde bulungi so kati nkubiriza nze nkwegatteko nkubirize abo nti nange mbazuulidde omuntu asobola okuwonya ekizibu ekyo obulwadde obulooza katugende ku bulwadde obulala ng'oggyeko ekizibu ky'omutwe omuntu alaba vidiyo n'asuubire wa Mukisa Herbal okuwonerayo kintu kyekirala ku Mukisa Herbal nga bwe nkunnyonnyodde nti nkola ku ndwadde ez'enjawulo ku Mukisa Herbal nti nkola ku kawuka akali amagumba
nyinza obutakaalambulula nnyo waliwo amateeka agatugaana okukalambulula ennyo naye nga gwandaba era awuliriza bwe mba njogedde ku nsonga eno ojja gitegeera bulungi akawuka ako kayinza okujja ne kakulya mu ggumba muno eggumba eryo ne kagenda nga kalimementula nga bwe lifuuka obuwunga n'osanga wano nga kawummudde kaleeta amasira enkya ne kawummulira wano nawo ne watandika okuba nga kafuuwa amasira bwe katyo ne kawummugula kati bwe bajja ne batemera wano wesanga kasigaddemu mu ggumba nga kalya ne bagenda nga bakutema paka bwe banaakumalako kati bw'ojja nga akawuka ako kali wano oba kakutte kugulu oba kakutte mukono oba kakutte wano wennyini wenkasibira era nenkajjanjabira awo wennyini wekali tekasobola kutambula kweyongerayo wenkasibira nenkajjanjaba ne kawonera awo nga tebakugjeeko wadde olugalo lwo bangi mulemadde lwa nsonga eyo kaakati akawuka ako nsobola omuntu singa obanga yadde toli muno ng'oli mu nsi ez'enjawulo etali eno Uganda kawuka ako ne kakwata gwe nsobola okujjanjaba ne bw'oba nga tokola ki nga toli wano singa oba oyina gw'osobola okuwa byenkusabye n'abintuusaako njagala nnyo nga kawummudde so tebakakebedde gwe nsobola okujjanjabira ebweru y'eggwanga lino nga kawummudde naye nga kaleeta amasira saagala nga tekannaleeta masira kubanga bino ebivaamu byenjagala oyo gw'onaatuma bindeetere nkujjanjaba okole ki obone nga yadde tozze kufuna ddagala wano naye ate gwali muno njagala ojje otuuke wendi kubanga kati gwe nsobola n'okwongererako ery'okunywa oba eddala lyonna ate ekyandibadde kiwonera mu mwezi gumu noba nti gwe ate owonedde mu wiiki kuba gwe oli ku soosi kubanga gwe nkongererezaako eddagala eddala mpozzi n'abo abakwatibwa ebizimba oba kikkuttewa wonna ekizimba ekyo kiba kikaluba nga kiringa ejjinja oluusi ne kikwata mu bbeere oba kikuttewa oba kikutte kuluba nesanga nga ebbeere eryo balisazeeko oba bakusazeesaze gwe kasolaba ekizimba ekyo nga kikaluba nga okigezezzaako awalala kigaanye kidduse mangu okireete ne bwe kiba nga kivaamu amasira ate nkyagala nnyo ekyo ekivaamu amasira nti kubanga nkujjanjaba emirundi ebiri nsobola okuwa ery'okunywa ate ne nkuggattirako enzijanjaba endala gye sisobola kunnyonnyolera wano n'oba nti oyanguwa mangu okola ki okuwona kati osanga abantu bangi bafudde olw'endwadde eyo bantu bangi balemadde basigazza ebbeere limu oba gombi bagasazeeko ate asigadde akawuka ako kakyabalya kati gezaako okundaba nsuubira nti ojja kuba bulungi tojja kukola ki tebajja kusobola kuggyako bbeere lyo oba kubanga bakusala oba bakusaleko okutu oba bakole ki gwe tofaayo ne bw'abanga akuwummudde ng'amasira gava mu matu tofaayo ne bw'abanga akawuka ako kakulidde amasira gafulumira mu liiso jangu ku mukisa ekyo nno kizzaamu nnyo essuubi kubanga abantu bafuna ebizimba ne batayogera oluusi bibakwata ewabi nnyo watasobola nakubuulira bamuliraanye awo kimala mulya ne kimuliira ddala nga takyalina nansonyi n'alyoka akola ki n'alyoka addamu akyogera otuwadde nno omusomo omulungi bulijjo nno simanyi nti ebintu ebyo biwonera ddala bulungi bulijjo nze mmanyi era nga mmanyi enazimba omukono bagusale omukono akawuka kandidde omukono bagusale nti ekyo kigenze kikoze eki kigenze ate era nga kye baba basooka okumanya abalwadde nti bw'oba ofunye ekizibu ekyo tofaayo gwe kyakkwatawa nze ndi musawo kisigala wakati wange naawe so tikirina walala wonna we kigenda kufuluma bwe bw'olaba nti ofunye obuzibu obwo nze ndi musawo jangu ondagewo era tusobole okuba tufunirawo obujjanjabi omuntu asobola okwebuuza oba kye bayita consultation okumukisa habo olw'ensonga nti abasinga okulwala tuba tetumanyi kiwalwadde nagwe weewulira kwewulira bubi ogaba space ya consultation omuntu ne yeebuuza era bwe kibawo ekiriyo kikola otya consultation wano bamusasula aba wa mitwalo 3 kutegedde bulungi so omuntu ng'ayina
kyalumizibwa omuntu kyakwalifying okujja okonsultinga omuntu agwanidde okonsultinga yafaanana atyo oyo omuntu yenna asobola okujja okwebuuza kiki kyawulira tategeera ate gwe nekyotwala nti okitegeera oba oteekozisasula kubanga ojja kutuuka ewange nga gwe kyotegeera ate nze sikyentegeddemu okusinziira mu kunnyonnyolako n'ekyange kyendabye oluusi ng'ojja kujja ŋŋambe nti nze bampima emulago bampima ensambya baŋŋamba nti ndwadde kino okutuuka ewange nga si kyekyo olw'ensonga nti omuntu yenna aba yalemeddwa endwadde eno gijjanjaba ekitegeeza aba nga musawo aba tagitegeera leka neetegerere era nkuwa ekintu ekituufu njagala nkubuuze kaŋŋendeko ku bakyala olinamu ennyamba ey'enjawulo gy'oyamba ebizibu by'abakyala ng'abakyala nga bo bafunidde wamu mukyala okubanga yalina amagezi gano olinawo obujjanjabi obutatera nnyo kubanga bunoonyezebwa baami nga bo bw'abakyala obujjanjabi obwo obanga butya bwandibadde obw'abakyala ebiseera ebisinga abakyala babeera n'ebizibu bingi okusinga eby'abasajja waliwo special message yo gye naali tutte ku vidiyo eno ng'eyamba nnyo abakyala okusinga abaami mpozi abakyala kye nandibadde ŋŋamba nti oba kibayamba nnyo kubanga ebintu bingi ebikwata ku buli sayidi oba ebinyiga buli sayidi kati bwe mba nga ndi mu kiti kino ekyabalwadde eky'obulwadde buno obukwata mu mubiri kati waliwo abakyala ondeese naye ng'eddagala lyabo ery'obulwadde obwo siritegeka diteeka wano likola nga tulijje ku ttale era ne lijja likola ku muntu kwolwo olunaku n'enkeera ne tudda ku ttale ne lijja likola ku muntu kwolwo olunaku lyo titulitegeka kubeerawo nti libeerawo lubeerera be bakyala abafuna obuzibu ku nnabaana abakyala abafuna obuzibu ku nnabaana ezo ne ziba nti zifulumayo era be bamu nti kati ekyo kino ekirala kisobola okukwata omwami oba omukyala okufulumayo kye tuyita ekyenda ky'emabega ekintu ekyo omukyala bwe kiba nga kifulumayo bamanyi abamu bwe bagenda eri babagamba nti oyina ebizimba mu nnabaana naye nnabaana eno oluusi nga yasika mpewo nezimba nezaala netereka amazzi muli munda kati nnabaana eyo ezimba nebanga ekola ki omukyala ono buli bwagenda okweyamba efulumayo buli bwagenda emanju efulumayo ng'aba ayina gizaayo buki buzza n'okubeera nga agipaadinga oba okubeera ng'atonnya kaakati ekintu ekyo kiyambibwa ate mu nnaku ntono nnyo omulwadde w'ekizibu ekyo ntera okumuwa ennaku 6 zokka nga nabaana yezzeeyo mu nteeko naye ate ne weesanga nga abalala bazijjamu bujja kituufu naye nga kintu ekirwadde ekiwona mu nnaku entono ennyo oba omuntu alwadde ekyenda ky'emabega n'agenda ne batandika okkikomolako ne bakikomolako endwadde eyo ewona mu nnaku 6 neebanga eteredde yadde nti kibadde bweru nga okikuumira bweru mu lunaku 1-2 kiba kizzeeyo munda nga nkijjanjabira munda nga tikikyasobola kuba nga kifuluma bweru wabula nga nkijjanjabira munda okukinyweza kiddeyo mu nteeko zaakyo kati endwadde eyo abantu bandibadde tebakola ki tebagenda kuba nti babakomolako ekintu ekyo oba abakyala okubanga babajjamu nabaana zaabwe kintu ekiddayo nabaana eyo neddayo mu nteeko zaayo era n'asobola okuddamu okwetikka omwana n'amuzaala na bulungi nga tafunye wadde akaso nga tezzeemu nakufuluma kasita aba afunye eddoozi nekola ki neggwayo bulungi kati ekyo abakyala nandibadde mbakubiriza okubanga tebakola ki tebagenda kubajjamu nabaana oba n'abakyala kati ffe kisobola okufunika mu sayidi zonna okufuna mwe mugiyita infection obuwuka obwo bukwata nnyo ffe abakyala nga tugenza awakyafu mulimu omusaayi nga gwo gukwatibwaki omubiri nga gwo gusikamanga obulwadde obwo ekintu ekyo nakyo nkibayambako obuwuka obwo nosanga nga akijjanjabye naye ng'era asigala akyafuna obukyafu buli akyafuna bayakava mu ddwaliro wiiki emu nga kiddamu bayakava mu ddwaliro wiiki emu nga kiddamu naye kati tumuwa eddagala eribanga lisobola okuba nti bw'anywa eddagala eryo n'aba nti tasobola kuba nga afuna ki
afuna obulwadde obwo buli kaseera nga bwabukoze eki nga bwe buba bumuluma obukyafu buli ne bumuggwamu n'asobola okutereera naye waliwo eddagala olusi lye babawanga tisobola kuttira ddala buuka buli kuggweera ddala mu ye ne busigala nga bwekwese munda nga bwekwese mu nseke bwe kityo kisinzira omuntu bw'aba abukuumye mu mubiri gwe amazima ngenda kubanga mbuuza ebibuuzo nga bibiri olukyala lwange luno Katonda alumpeereddemu omukisa bayi bwe tukola videos bwekola video omuntu naawona nze nsinga osanyuka okusinga awonye kubanga yalabi wali ku mukutu kaaga kaye yabadde aweereza njagala okubuuza fe abaami mutera tuleka ebbali ensonga zino nga tewaliwo abaami tewaliyo olunaku lw'abaami tewaliyo bwe tutyo bwe tuli olinayo ekintu kyosobola omuntu omwami okwesunga ewa Mukisa Habot kino kyo kekafa abaami akamu abaami weekali naye akantu ako kavudde mu buzibu obw'enjawulo ak'abaami ate nga bakikaaba nnyo ekintu ekyo weekiri naye nga kivudde mu buzibu obw'enjawulo naye nga tusobola okikuyamba singa ojja nga kinene nnyo era nkunnyonnyola lwaki ekintu ekyo nkugamba nti kivudde mu buzibu obw'enjawulo nti ekintu ekyo kisobola okuva mu kusitaani ate kisobola okuva ku mbeera yammwe wakati wammwe mwembi ne kireeta obuzibu nti bwe kiba nga kivudde ku sitaani wabaawo enzijanjaba ewanvuwamukko ate bwe kiba nga kivudde kumanyi tuyina bwe tutuuka ne tuba nti omuntu nti katugeze nti oyina bye wakolanga ne bikulema okukuuma nyinza okuba nti nga naakatuuka ewuwo obw'aba mukyala nti bwe yakusanyukiranga bwe yakulabanga n'akalulu n'akuba kiina kye kyakwongeranga naye ekintu ekyo buli bwe kigenda nga kikendeera kitegeeza waliwo ekigenda okukendeera ku sayidi zombi kati naawe singa bwe watuukanga nakubira akalulu naawe n'ozinamu n'omulaga nti osanyuse n'omuwahaaga n'omulaga nti osanyuse nti singa ekintu ekyo kikendeera kitegeeza mu byonna okuviira ddala ku nviiri paka wansi ku kagere waliwo ekigenda okugenda nga kisalika naye ng'olusi bw'oddamu n'oba ng'ozimba embeera eyo wabaawo ekiddawo ate nti waabangawo n'eddagala abakyala singa yalabanga omwami ng'afunye obuzibu obwo bye baategekanga olusi ne balimufumbira mu luwombo ekintu ekyo kyaviiranga ddala ewa ssenga kati lwakuba tetukyalina bassenga tebakyaliwo tubapangisa nekiba nti kitegekebwa nti njafu Mukisa olabika tuli mu Kampala Kampala ewaffe senga tumupangisa ti maama Mukisa ye senga wakakati era bw'omaliriza obalaba kudda mu kafubo tewayo mpeezi zange ogwange gukoze eki guwedde naye okinyodde bulungi kiri bali bakitegekanga bulungi sebo nekisobola okubanga omukyala ajja akimanyi nga kimanyi singa obaamu obunafu nga oluwombo luli alufumba nga alukuteerako ng'olulya kyabanga kizibu okuba nti abantu banafuwa kati kyova olaba nti tubawa eddagala eryo weeriri naye nti nnyinza oddikuwa ng'oliko kalondooza ava emabega kubanga asobola okwambala omwami oba omukyala n'amunafuya n'amuwasa kati ne bwe naakuwa eddagala eryo ligenda kukolerako omwezi gumu ebiri kiri olw'ensonga kyakwambala ekizibu ekyo kikomewo naye singa tusigula ekikolo ekitegeeza bwe bannanda ne tugisigula ne tujanjala ne tugikoona ne tugiteeka wali tegenda kuddamu kumera wali olw'ensonga nti tusigudde kakati kyekino kyenjogeddeko ekiva ku sitaani lusi tugyokya n'ojjokya tugandi tugweko omuliro ereme kuddamu eba tejja kudda kati ekintu kino sitaani ono akireeta nnyo ajja n'ayambala omwami oba omukyala atabulira ddala amaka nti era okiraba kijja mu bigezo bingi niwesanga olusi ofuna okulumbibwa ng'omwami nosanga ekyo ekikozesa kiba kikuwasizza oba kirumbye omukyala kiba kimuwasizza mu buli ngeri yonna bwe munaagenda kijja kubatemamu wakati kibaawule olwo eddembe lijja kubulawo tonkwatako olwo terigenda kubeerawo so embeera zino zonna Mukisa olina obusobozi obuzijjawo
Nyina obusobozi obuzijjawo singa tuba tukwataganye bulungi. Omuntu n'akwatagana naawe n'akuyitiramu n'omubulya nti gwe ekikyo bakufumbira oluwombo oba gwe ekikyo kiriko kalondooza kulya obubi era kimwetaagisa n'akulaba. Okusinziira bwe wamu kimpa okumanya obuzibu ki kwe buva. Ate n'ekirala abaami oba abakyala bayige okufumbira ku baami baabwe ensugga. Baziteeke mu binyeebwa, bafumbeko mu binyeebwa, bazimuwe. Zibenga envendiirwa zafumbidde muli mu binyeebwa, asobola n'ozisiba mu luwombo n'amufumbira, kiba kirina nalyo ensugga eyamba nnyo. Ensugga y'eriwuuba sikyazijjukira. Zimera nnyo ku ttale ku ki, zimera nnyo okumera mu nnimiro. Abalenzi b'e Kampala bajja zisobola bazitambuze. Nedda tebazitambuza, omukyala agenda anoga ateeke asibeko mu kinyeebwa afumbire ku mwana. Ndowooza era n'atategedde bwe bazifumba ajja kujja kumukisa hava ategeere enteekateeka yaazo. Kaabe ng'azitadde mu bokisi n'asalaasala n'ateekamu n'atabula ekinyeebwa kye bulungi n'afumba n'asenera omwami n'alya, tekirina buzibu. Ekyo nno otuyambye. Nja kusembyayo ebibuuzo bibiri maliriza ekitundu kino. Katugendeko mu paati ya enkolagana y'eddagala lino n'abo kuba eddagala lyammwe lya buzaale naye ate waliwo abo abalitegeerera mu ngeri ya gavumenti n'okuliteekateeka nandiki ennaku zino baliteekako ne zisitampu ne baziteekako amasatifiketi ne baziteekako enkola zonna ziriteekawo nti lino lyettuufu lino si ttuufu okwewala bwe bye bayita tibyali badde bizibu mukyo. Habe neetereera etya mukyala Mukisa, maama Mukisa, habe neetereera etya mwabayina obuzaale bw'eddagala ne mufiitinga mu mateeka ga gavumenti? Kyekyo mwami Kankaka kye nasoose okunnyonnyolako luli mu kusooka nti eky'empapula ze batusaba weewaawo sijja kiwakanya gavumenti okuvaayo nayo tekoze bubi kubanga n'obufere bungi nnyo obukiyingiddemu naye nti okutugamba okuteekateeka empapula ebyetaagisa okuteekamu si kibi mu mpapula zaabwe naye nandibadde nsaba nti kati nga maama Mukisa nze njogere ku lwange nti ŋŋambye nti nzijanjaba amaaso jangu nga tewali kiremya ng'omukozi wa gavumenti ne bw'oba oyina abalwadde ne bw'oteekawo nti maama Mukisa njagala ojjuze olupapula luno nti singa ojjanjaba omulwadde ono abadde alaba amaaso ne gazibira ddala ojja kiriyirira n'oteekawo n'ekibonerezo bwe bagenda otulondamu abaffere n'abatali baffere ntojja kiriyirira n'ensayininga empapula ezo n'oŋŋamba nti kati yingira eddwaliro liiryo abalwadde balimu bwe bati n'entandika okujjanjaba amaaso kyengerezaako kijja kuwa nti eddagala lya maama Mukisa likola oba tirikola ya bulimba. Ate naye bw'aba ng'asuubira nti bw'anajjanjaba omuntu ajja kufa amaaso ajja kudduka ekibonerezo kye wamuteerawo tajja kwetantala kubanga ebiseera ebyo mwami Kankaka kye mbadde njagala okuleetera nti ebiseera ebyo abaatuwanga ebbaluwa abannakosa okusooka nze we nafunira ebbaluwa baatugezesanga n'ogamba nti nze nzijanjaba kino ne bagamba nti bwe nkuwa omulwadde osobola omujjanjaba ne bakuwa abalwadde omu babiri n'ojjanjaba abalwadde abo bwe bamala okuwona ne balyoka bakuwa certificate ekitakyaliwo kati kubanga bw'amanyanga nti nnimba tewakolanga ki tewagendanga mu kigezo ekyo nga wamanyanga nti kigenda kukuleetera obuzibu kati ne gavumenti we yanditugezesereza nzirayo kali nti nga tozze ng'ozze kulemesa kubanga mulimu abajja nga bazze kulemesa nti maama Mukisa kannemesa ekitone kye kino kamuterewo kiremya kanteekewo kiremya naye bw'obanga mutuufu
maama Mukisa nga yeekakasa kyakola tagenda kutya kujjanjaba mulwadde oli nti oba bagambye nti omulwadde ono tugenda mutemako omukono maama Mukisa kamukuwe nkuwe bameka nti 3 gavumenti yesasula oba yajja kusasula ng'awonye leka ebaleeteegezese maama Mukisa singa abalwadde abo tebawona nzigyako ebbaluwa y'obusawo kituufu neme kusigala nga ndi musawo oba ondekere kiri kye walabye nga mponya oŋŋambe kino ne kino kikole ki kijjemu ebyo by'ojjanjaba kuba tokiwonya olwo tujja kusobola okusigalamu abasawo abatuufu era abasobola okuyamba eggwanga mpulira esebo strategy eyo nnungi kuba eri practical erabwako results nziraba bwe nkuwa omulwadde nti wuuyo amaaso gamuluma nnyo era nga kituufu mujje na mulago ne mukwasa bw'asukka omu ne bayingira ababiri n'owookusatu nga tubonyezza bwe ntwala certificate yange nange tonnenya naye bwe nzija n'ebigendererwa byange naye nga maama Mukisa oyo ne nzija n'abalwadde abatalwadde maasa ne maama ne bagamba nti tagawonya kubanga abalwadde bapaatike nkuggyeko certificate yange tekiba kituufu naye ojje n'okirambika bulungi singa nkola eyo bagyeyamba nga balabye vidiyo eno kijja kutugasa nnyo njagala kubuuza kino ate ekintu ekirala waliwo lwe batwala gundi eddagala lyammwe mu laabu dikebera mu laboratories ez'enjawulo ebyuma by'abazungu bino bikwatagana bitya n'eddagala eriva mu mikono gyammwe kuba mpulira nti eddagala ate balina okutwalibwa mu laabu oba government chemist bayita ba chemist alijjemu alikebere mu kyuma ebintu bino bikwataganira wa kati nze nange sijja kunnyonnyola buwanvu bwe bikwataganira kubanga ffe kye batugamba kye tukola nti leeta eddagala lyo tulipime nga nditwala nga olipima ng'onziriza ebbaluwa lwakuba sizireese wano naye nziyina nti eddagala lyo tulisanzeemu kyabulabe na kimu nti naye kati tulyongereyo mu gundi endala nga nayo bakebera nga bandaga nti titulirabye mu kyabulabe kino ne kino ngezo naye ebbaluwa nga nayo nteeka ku fayiro mbwate kati tulitwale mu National Drug Authority mbwate kati mu National Drug Authority tujja ddiwa emyaka 3 tujja ddiwa emyezi 6 ng'ekyo nakyo nga nkigumiikiriza nga nninda bwe lwolinziriramu ebibyo nti oba eddagala lyo liyiseewo oba teriyiseewo naye ekisinga okutwewuunyisa ate kwe kutugamba nti ate ffe titukebera tutunula ku lebo ogijjuza bulungi olambise kino olambise kiri kati awo nitusobera wa kompyuta mulungi ebyeddagala n'oteekamu kyosaaze mulimu oluusi kyeguva gujjamu n'abaagala ogwonoona naye maama Mukisa ngenda kumalayo nga nkusabayo obubaka obw'enjawulo yenze naali kubuuza ebintu bino obifunyemu obujjanjabi omanyi abalwadde tukaaba abalwadde najja naakukabirira ebintu bino gwe ng'omuntu kubanga kitone kyo kya buzaale kiri mu mikono gyo kikuyambye kubeera obulungi mu nsi mwami kankaka sijja kugamba nti ndi bubi kuba bwendi nga bwondaba ndi mulamu ate abaana bange basomye ate ndya nnywa kati sijja kugamba nti obusawo sibufunyeemu kuba najja ewange sijja kugamba nti mujjanjabira bwereere era nnyina ke mujjako ne kasobola okuba nga kayimirizaawo eddwaliro kayinyimirizaawo ne kayimirizaawo n'abaana bange kati sijja kugamba nti sibufunyeemu mazima so bwuba nga omwana asomye ng'ate naawe tosaba nti waayo mpa ekyemisana Katonda aba atusaasidde oba oyongedde n'ettaffaali kuba generation esomye eggwanga lifunamu egye bujja kambeere nga nkusaba obubaka obusembayo bwonna bwali wadde abalabi ku ngeri ki gye balina okwekena ddala ku nsonga zino ez'obujjanjabi bwe buba tebuliiwo nga nkoma buba weebuli ndowooza nabwo katugende nabwo obubaka weebuli bungi kuba nze maama Mukisa nkola ku ndwadde ez'enjawulo endwadde nnyingi naye nnyina akantu kano kenjagala mpiseewo nkola ku bintu bingi naye nti
waliwo akantu k'omuntu ng'oyina omusango naye njagala nnyo omuntu nga gwe mutuufu bakulanga bwereere mpulira jangu gyendi ng'oba oli mu kkooti bakuwozesa oba oli musibe ng'oli asobola okuntuukako najja n'akutuukako jangu tukyogereko ekintu ekyo nja kikuyambamu nkola ku misango Mama Mukisa kakutegere bulungi ate ekyo kinsajudde kinyongeddemu kessanyi omanyi wano mu Uganda abafuutiika bangi mu Uganda abantu bafuutiika osanga babye omukazi mukadde alina ettaka lye nti sirirye nti talina kyapa ali mu kkooti aweera ennemba na misango omuntu yenna nga gwe mutuufu ku musango asobola okutuukirira nga gwatuuka dda ne mu kkooti ne bwe nga guli mu kkooti ne bw'oba nga oli mu kkomera bwe banaakuleeta mu kkooti nga olina g'oyasobola okutuma najja n'atuukirira njogera naye ng'asobola okudda n'akutuukirira gwe musindike ajja atuukirire twogere naye sandikubizizza nnyo bakozi ba bikolobero nti bajje gye ndi njagala nnyo oyo gwe babanga obwereere oyagala nnyo omuntu nga gw'oli mu mazima waliwo gwe kisukkako mu butuufu ne bakwogerako ng'owulira n'ebyokwogera bikoze eki bikuwedde nako ako nno kanjawulo ate era mwami kankaka kiri bwe kiti osobola era okuba nga gwe mutuufu nga nze mukyala nenzija mu kkooti ebyokwogera ne bikubula ku mutuufu kituufu ne bawuliriza nze atali kituufu ekyo kinene nnyo oli n'atuukalaga gondi yankozebwa ati nentuukayo nenkutunulira butuuzi n'ensirika maama Mukisa abali eyo abagambye nze kalo kansanyudde nnyo kankabaddiremu eri bannange bwe tukola ebikolobero ate nga ngambye saagala mukazi wa bikolobero eri bannange tutula kubali abakola ebikolobero maama Mukisa ng'onyigiriziddwa ovunaanibwa emisango naye nga gwe weemanyi bwe weekeberamu nti gwe mutuufu ku nsonga z'emisango akugambye jangu mukube akaama obatuma ne bw'oba gwe kennyini tewakoze eki teweetuukidde ajja kusobola kuddiza akaama k'oneeyamba embeera ey'okutereera nga tumaliriza ekitundu kino maama Mukisa ndowooza atuwa obubaka obusiibula tulyoke tumalirize mpozi maama Mukisa nga sijjanjaba ndwadde emu nkubiraako akasimu kye naaba nsobola okukuyambamu nja kukkiriza nti nsobola ekikuyambamu kye naaba sisobodde era nja kuba nga nkubuulira yadde ngambye nti endwadde ya covid tusobola ogikolako naye titugaana kunaaba mu ngalo titugaana kukozesa sanitayiza tugaana kwekuumira mu buyonjo tube nga twekuuma akawuka kano kaleme kutukosa kuba kyekituufu gye kali katta tube nga tukola ki nga tukekuuma mpozi mwenna mbaagaliza omukisa mukama mwenna abakuume nze maama Mukisa wa Mukisa Habo Kisaasi Kulambiro Kasaana Zone eno bayitayo Kisaasi mu Kasaana Zone Kisaasi Kulambiro Kasaana Zone gy'osanga maama Mukisa owa Mukisa Habo tukweyanziza nnyo kubanga okuuma eddwaliro lyo nga linyirira okuuma omukwano n'okwaniriza abantu ate ogaba n'omukisa naye abamu kasita abaako ekitone kyalina abatakyalabwa tosobola kumulaba olina okuyita mu bantu 15 osobola okumulaba ku lwa TM Online Television yenze kanka kapita okubaako badde matuusaako ekitundu kyaffe kino mweyambe nnyo eddagala lya maama Mukisa Habo ne kali nga gwe mutuufu naye ate era nga onyigiriziddwa mu nsonga z'emisango bw'oba tokubira maama Mukisa ku namba z'olaba ezo obwedda we ziri ku screen yawe mwena mubadde muziraba koppako gy'okopye eya Airtel ya 0701 yeya WhatsApp abantu baagala nnyo okukozesa olusika WhatsApp 0701 naye ogikwata ngikwata sebo abantu bagikubeko saawa mbika eri abeebweru nga waffe bwe buziba ate waabwe bubeera bukya naafuna akadde ate nga walibanga weebase basinga ennyo gikozesa batya kale ebiseera ebisinga nti simu yange ntera gijja ku ssaawa 4 bisebo
sijijjaako esigalako naye ngamba akuba akome ssaawa 4 kubanga nange mba nnyina okuwummula okuggyako oyo gwe mba nakoze naye appointment nti mpa obudde bwe buti nja kubakkubira nja kuba ndi ku mulimu oyo nsobola okumanya obudde bwe era nensobola okwogera naye esebo kati kitegeeza omulala alikeyo ka audio message ku WhatsApp eyo bw'onadda onakasanga n'omukyekingako kijja kuba kirungi kati mweyambe enamba za maama Mukisa wansi owa Mukisa Habo muzikubeko bw'oba tomusanzeeko ng'alina baateninga weereza ka audio kalikeeko ku namba ya WhatsApp bakuwadde ya WhatsApp n'akuwa negyosobola okukubako direct mbasiibudde weraba